Yes, natera okola kyamanyi eyekumira ku mukutu guddu talent era nga tukwaniriza gwe atuguddeko olunaku olwaleero bambi subscribinga osobola okuba nga ate omanya amawulire agaba trendinga mu ggwanga Uganda. Yes, kakati right now amawulire genzize nago ge omukulu ayitibwa Bobi Wine oba Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva wali mu kibiina ekya NUP. Olunaku olwaleero Bobi Wine ate mwanattu ayina ettu lyatuuseeko oba ekitiibwa kyaweereddwa oluvannyuma lw'okubeera nga ate abantu ababadde mu nnaku baawunzise nga ate bafunye ku kamwenyomwenyo. Jjukira omukulu ono akulira abateeso oba gwe tuyinza okuyita ow'ekitiibwa oba kabaka w'abateeso yafa ku lw'okutaano lwa wiiki eri gye tukubye amabega, wabula nga nte yasobodde okubeera nga yes obulamu bw'ensi eno bamusiibulira ddala oba bamuziise olunaku lwabadde lwa ggulo. Twalabye abantu bangi babaddeyo nga basoba mu mitwalo 2 n'okweyongerayo, wabula nga mu bannabyabufuzi abatutumufu ennyo mu ggwanga Uganda nnyinza okuba nga nalabyeyoko Bobi Wine oba amawulire gasinze kubanga galabye Bobi Wine yabaddeyo kwabo abamu abasobodde okubeera nga bakiika mu bantu abo. Bobi Wine yayambaziddwa olugoye nga bw'omulabawo ng'anekanekanye ng'anyumye, wabula nga olugoye olwo lulina kyamaanyi nnyo kye lutegeeza mu Bwakabaka oba mu kalica eyo ey'abateeso, era nga abantu bonna babadde musanyufu we baalabye ku mmotoka eya EY. Anti jjukira Bobi Wine kati emmoloka ziringa 2 ezimanyiddwa. Nyinza okuba siri mistaken naye nga of course naye waliwo emmoloka gy'olaba nga ogamba bugambi eno emmoloka ya gundi. So kati abantu olwalabye ku mmoloka enjeru ate ne bagenda okulaba ng'omuntu afulumamu eno waggulu ye Bobi Wine ababadde mu maziga mwanattu ate abamu batandise okuba nga bafuna ku kamwenyomwenyo akabajjako ennaku eyo gye bakaabidde wiiki nnamba. So kakati Bobi Wine bwe yatuuse ku mukolo, yes oluvannyuma lw'okubeera nti abantu babadde bangi nnyo era nga abatutumufu nabo babaddeyo, naye ate mu bibiina bino eby'obufuzi abasinga jjukira Bobi Wine alina engeri gy'ali okubeera nga abikkamu amannya g'abo abantu abaali bavuga mu bibiina by'obufuzi, nga tujjukira nti abantu bangi nnyo Bobi Wine babeereddewo nga abafuzi abasinga oba abakulembeze ndowooza bali bize era nga mu nnaku ne mu ssanyu. Bobi Wine ebiseera ebisinga otera okumulaba nga ajjumbidde okubeera ng'agenda ku mikolo egyo n'abeera nga nte akiikirira abo ababeera mu nnaku oba wamu n'abo ababeera mu ssanyu, n'abeera nga abaddewo nga omukulembeze oba nga ye Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tomuyise oba nga omuyise kizibu nnyo okubeera nga yes abeera asuula okubeera nga akubeererawo mu mukolo gwo. So kati olugoye lwe yayambaziddwa kitiibwa nnyo kyamaanyi nnyo era abateeso balina engeri gye basibamu engoye zaabwe ezo n'obeera nga yes sigamba nti olwambala luno olugoye obeera gundi oba gundi, naye balina engeri gye bazisibamu era nga engeri gye basibyemu olugoye olwo banaye kyaleetedde okubeera nga Bobi Wine balina ekiti kye bamutaddemu oluvannyuma lw'okubeera nga yes yasobodde okubeera nga ajja kubeera ng'abeerawo mu nnaku y'abantu bano nga bawerekera kabaka waabwe oba omukulembeze wa kalica yaabwe eyabafaako wiiki eri, n'asobola okubeera nga nte asobola okubeera nga aziikirwa olunaku lwabadde lwa ggulo mu nkuyanja y'abantu ababaddewo nga bambi bawerekera omwoyo gw'omugenzi ono yasobodde okubeera nga nte Mukama Katonda yamujjulula mu bulamu bw'ensi eno era nga babaddewo nga abajulizi nga ne Bobi Wine ayambala ebitiibwa bye ebyamuweereddwa ku lunaku olwo olw'ennaku nga bawerekera omukulu ow'ekitiibwa Augustine Osban Lemukol nga bwemba erinnya sirisobezzaamu omukulu oyo bwati bwe yasobodde okuba nga atuva ku maaso, wabula nga abamu bo nga bwe mugambye nti abamu ndowooza babeera bize gy'oli Bobi Wine ndowooza ye taba bize, basobodde okuba nga bakungubagira mu maka gaabwe oba mu bifo byabwe gye basobodde okubeera nga bali oba mu bibuga Kampala tebasobodde kubeera nga basukkawo okuba nga bagenda okuba nga yes babeera wamu n'Obwakabaka bwa Teso, wabula ate ye Bobi Wine nga teyasobodde kubeera nga alutumira mwana yesitukidde nga ye omukulembeze w'ekibiina ekya NUP
n'abeera nga ate alumba okubeera nga bawerekera omwoyo gw'omugenzi. So byebyo Bobi Wine byatuuseko nga bw'omulaba weyanekaanekanye bwe bityo ebitiibwa bye bamuweereddwa eri eteeso, era nga mukwano gwange sigenda kubanga wano nsuuka wabula nja kusaba beera nga osubscribinga ku lw'amawulire amalungi agaba gatrendinga mu kibuga Kampala ne mu ggwanga Uganda. Yes, Mukama Katonda akunkumire. For now, bye.